Kubanga bayina obulwadde bwa siriimu bakwatibwa obulwadde bwa siriimu ate bantu betwongera okusindiikiriza baddemu beekweke bagula eddagala babawula obujjanjabi juzi waliwo omusirikale yagamba ojja kwonoona eddagala lyaffe ku bantu bakikula bwekiti bw'otakola ekyo oba toyinza kuwangula bulwadde bwa siriimu mu ggwanga lino so bye bizibu ebiri mu tteeka lino tteeka lityeba eddembe ly'obuntu fenga abalwanyisi b'eddembe ly'omuntu ekibiina kyenkolera kibiina ky'abalooya ndi looya bannange benkozesa baloya bannange benkola nabo baloya tugaba buyambi mu mateeka tukola emirimu nga gino okuleeta emisango mu kkooti ebwa osoba etteeka lino bulungi nnyo etteeka lino ligamba ntukola promotion of homosexuality oba simanyi kwakiyita mu luganda naye wegamba etteeka linyigiriza bannamateeka etteeka linyigiriza abakola mu bitongole ebyobwannakyewa etteeka linyigiriza n'omuntu owa bulijjo etteeka lino binnyo nti lirina buli munnayuganda alina obuvunaanyizibwa okuloopa omuntu kasomanya nti omuntu ono yeyisa wakikula bwekiki oli sapoza okugenda n'omulipoti ka ku poliisi obuvunaanyizibwa bwangeri ki obwo etteeka bwe liwa bannayuganda tugakufuuka nti obuyoma agakufuuka bulabe ku munne ekyakkirizibwa mu ggwanga n'ekyakkirizibwa mu ssemateeka bana yeesoga lwaki tuvuddeyo ne tutwala etteeka lino mu kkooti ya ssemateeka tulina ba petitioners 11 tulina Professor Sylvia Tamale tulina Honorable Fox Odoi tulina Dr. Businge Kabumba tulina Andrew Mwenda tulina Somi Nakawesi Kimbugwe tulina Dr. Frank Mugisha tulina Kasha Jacqueline Nabageserwa Richard Smith Lusimbo Eric Ndawula William Zapaku n'ekitongole kyange kyenvaamu Human Rights Awareness and Promotion Forum faba buddeyo okujja